akiri kitangaala kino bwe ekyo kyaka kati ekyangi kizikidde olw'empewo nnyingi naye munda kibadde kyaka ebweru kizikidde naye nga kibaakire batebenkere mirala oye meeya w'ekyengera olina akantu konna kuwaayo abantu babekyengera abekyengera mbagamba kimu nti ababaddeko ku TV ne ku radio nga musaba mwebale nnyo era mugende mu maaso ate mugende mu maaso n'okusabira meeya wamu abeerewo kubanga bw'aba avuddewo ate ebinyo ebiyinza obbatawaanako mwafuna mataputapu principal agamba ki principal atumidde nnyo eggwanga olina tasobodde kubaawo naye bwe mbanga wendi era abeera well represented nti kubanga ndi national coordinator mu national unity platform so abeera waali talina kubeera everywhere kakatiabantu obwaka kyekyo ekitangaala kimwakidde naye tubaniriza era tubaagaliza akaseera akalungi nze kaziweddewo BTV mutabani wange ssebu mwana wa pawo Kafeero Swaziniga Kafeero ono munakyaggwe munnange so muganda wange tumusabira po Kafeero nze yobe neegomba okujja okuyimba kimwakire atibenkere mirembe yabakulembera okwakirwa kino n'abalaba mulabireko okujja okujjukira abafu kitegeeza nti twekolera nteekateeka naffe mwe banaatuyisa ng'ekiseera ekyaffe kituuse bano betujjukira nabo oboolyawo baabikolanga ne tutamanya bumanya oba baabikola abaaliwo ne bamanya kati naffe bwe tujja okujjukira abafu naffe bwe tunaafa abali baawo balikola kye tukoze guno mukululo ogutekeddwawo era abaawoma baabaze nnyo abamu bagamba nti kino ekikolwa kya sitaani bo tebakkiriza mu bintu bwebiti kusabira abafu naddala abalokole abayimbi abamu bo bagamba okujja kyamukisa mulungi akkiriza nti nno si kituufu alina eddembe erisigala yeeka era tazze fe abakkiriza nti nno kyavunaanyizibwa era kyetaagisa wetuli tetulina mutawaana gonna ekanzu enjikubye lwa nsonga emu dress code njitegedde nvuddeka navuddeka nga nyambadde ka bulaaka kange nga mmanyike tugenda muwana ndi mu kkubo mpuliriza patrico ng'aga nti address code ya white kati nga sina we ntandikira ekanzu ye white owalayisi kuyinza okwambalako noma nti nguze ekanzu ya 200 aŋŋenderemu eyo naye obakwesimba ku biri ebirala empale 300 saati 300 ng'okiguddemu bugi oba tomalaako nakansune wano nzije waje batatuseera muganda wange aseekonome bwekasonvaamu ne balaba nti saabazonte kibadde ekyebiri nga kidda ku kkumi